Abakkolinso Essuula 6. Kale nga bwe tukolera awamu ne Katonda, tubeegayirira muleme kugayalirira kisa Katonda kye yabakwatirwa. Katonda agamba nti, nakuwuliriza mu kiseera eky'okusaasirirwamu, ne nkuyamba ku lunaku olw'okulokolerwako. Laba kaakano kye kiseera eky'okusaasirirwamu, era leero lwe lunaku olw'okulokolerwako. Tetwagala kukola kyesittaza muntu n'omu, si kulwanga omulimu gwaffe gubaako kye gunenyezebwamu. Naye mu byonna tulaga nga tuli baweereza ba Katonda, nga tugumiikiriza nnyo mu kubonyaabonyezebwa, mu bitukaluubirira ne mu kunyolwa. Tukubiddwa, tusibiddwa mu makomera, tuyise mu busasamalo, tukoze emirimu, era nga tetwebaka wadde okulya. Era mu butukuvu, mu kumanya, mu kugumiikiriza, mu kuba ab'ekisa, mu kuba ne mwoyo omutuukirivu era n'okwagala okutaliimu bukuusa, tulaga nga tuli baweereza ba Katonda. Twogera amazima era tukolera ku maanyi ga Katonda. Era obutuukirivu bye by'okulwanyisa bye tulina mu mukono ogwa ddyo n'ogwa kkono. Abamu batussaamu ekitiibwa, abalala batugaya. Abamu batwogerako bubi, abalala batwogerako bulungi. Tuyitibwa balimba so nga twogera mazima. Tulinga abatamanyiddwa so nga bonna batumanyi. Tulinga abafudde so nga tuli balamu. Newankubadde nga tubonerezebwa naye tetuttibwa. Newankubadde nga tunakuwazibwa naye tuli basanyufu bulijjo. Tulinga abaavu naye tugaggawazza bangi. Tulinga abatalina kantu naye ddala tulina byonna. Mu Abakkolinso twogedde lwatu gye muli, tubakisizza kiri mu mitima gyaffe. Ffe tetubeekwekeredde wabula mmwe mutwekwekeredde. Njogera nammwe ng'abaana bange, nammwe mubenga ffe bwe tuli eri mmwe, temutwekwekerera. Temwegattanga wamu n'abatakkiriza, kubanga tekibasaanira mmwe. Kale obutuukirivu butabagana butya n'obujeemu? Oba ekitangaala kitabagana kitya n'ekizikiza? Era Kristo atabagana atya ne Sitaani? Oba omugoberezi wa Kristo atabagana atya n'atali mugoberezi wa Kristo? Era essinzizo lya Katonda litabagana litya n'ebyo ebitali Katonda? Ffe tuli ssinzizo lya Katonda nannyini bulamu, nga ye bw'agamba nti, nabeeranga mu bo, ne ntambuliranga mu bo, ndiba Katonda waabwe, nabo ne baba bantu bange. Era Mukama agamba nti, n'olwekyo mubaveemu, mwawukane nabo, era temukwatanga ku kitali kirongoofu. Olwo nange ndibaaniriza mmwe, ndiba kitammwe, nammwe ne muba batabani bange ne bawala bange. Bw'atyo Mukama Omuyinza wa byonna bw'agamba.